asanya mu biseera bino ne tufuna baluwa okuva ku Abitex nga naye yeemulugunya ku nsonga yeemu kati kidirira okola okunoonyereza tukakase ye Gloria ye mwenyini yagikola n'atandika okusaasanya oba waliwo yagenda n'akwata obutambo obwo nga tategedde n'atandika okusaasanya oyinza okusanga nti ye Gloria bale tayagala kukola ki bino bisaasanye naye tomanyi abantu waliwo abantu abamu ab'emitima emibi kano twakiguddeko ono oba mu kuyimba abadde agenda kutuyitako katumukole bweti ebyo byonna biri awo katukunoonyereza kwaffe egenda kuzuula ebyo byonna oba Gloria yabikoze oba siye singa ye yabikoze waliwo emisango y'okukozesa bubi computer and pornography act oba siye yakafuluma ajja tunyonyola tujagezako okulondola ani yakasaasanya ki akatamba ako oyo naffe tujamufuna oba waliwo akatambi kyokutte nga byabuswego tobisaasanya singa obisaasanya manya tomenya amateeka oyinza okukola recordinga n'osigaziza naye singa ofulumya eyo producing ejja kuba nga omaze okukisaasanya